Abalunzi mu ggombolola ya Kamira beegattira mu kibiina kya Kamira Livestock Production Association balombojjedde minisita y'ebyenjigiriza ebisookerwako Dr. Jesse Muyingo. Ebizibu bye basanga omuli eky'abantu abookya ebibira gye basiba ente n'ekigendererwa eky'ente zaabwe okufa olwo basobole okuzibagabira bazirye. Kubanga obuzibu lw'omuddo etuula butuuzi n'ebeera obwe teba na maanyi katambula bo ne bajja ate ono ogiwaani ne wuga nti mulye tebali. Ensinkano eno ebadde ku kitebe ky'eggombolola y'e Kamira nga ne ssentebe w'erosey'okusatu Patrick Kategaya agyetabyemu. Ssentebe w'ekibiina kino Patrick Mwesigwa nga y'asomye alipoota y'ebituukiddwako mu kibiina kyabwe ssaako n'ebyo by'ayagala babayambeko. Akozesezza omukisa guno n'asaba minisita batuusizeeyo ekiteeso eri abakulira ekibiina kya NRM bajjewo akamyufu kubanga nno bangi bakasasanyizaamu ssente ate oluvannyuma ne basuulibwa. Ogenda mu kalulu akakamyufu n'ospendingirayo nnyo n'oyonoona obudde n'otambula n'okola ki naye ng'oliye ali wali naye wa NRM nga gwe ogenda okwesananga wa NRM atayita mu kamyufu yawangu. Abalunzi abalala bamulombojjedde ebizibu bye balina nga basinga essira balitaddeko bbula ly'amazzi amasomero ssaako n'abasawo abatakola ku malwaliro era nga bano minisita abalabudde. Tulina muno abalunzi naye ziddaamu ezimu nazo ssatu ziri mu bitundu omusana bwe gutuuka okwakama wazibayisa obubi. Tunywa n'ente amazzi. Minisita abasabye beegatte wamu basobole okulaba nga bayambibwa kubanga gavumenti erina enteekateeka nnene eri abalunzi n'abalimi. Engeri ennyangu gye tusobola okukulaakulanamu kwe kwegatta awamu. Omuganda agamba nti agali awamu nga tekyawulamu madiini, tekyawulamu mawanga, tekyawulamu ndowooza za byabufuzi. Firafiri ku kigambo kitya? Kulaakulana. Nze ekintu ekyo nkiwagira njja bawagira. Abasuubizi okubakwasizaako okulaba nga bagenda mu maaso kyokka n'abakuutira okubeera abeesimbu kubanga abantu bangi bazze badduka ne ssente za bannaabwe mu bibiina. Kuba kikulu nnyo ababusinga obungi tugaanye okwegatta ne bannaffe olw'okuba abantu bangi si beesimbu si beerufu tebakwata bulungi ssente z'abaki ddala tuteekewo n'amateeka amakakali aganaakangavulanga oyo azanyidde ku ssente z'abantu tetadde awamu. Akubidde abasaba obuteremeza nnyumba byabufuzi kubanga tebabirya wabula benyigire mu by'obulimi. Abalunzi n'abalimi be Kamira nze njagala kubasaba politikisi mulungi naye tusooke tulimeko tebamulya. Politikisi tagenda kuwa mmere. Politikisi abamu abavungaza bwavuwaza ente ezimu zifudde.